Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Aboluganda abalungi abatuuliriza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hadithi yaffe ey'olunaku olwaleero, omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yagamba inna min ashrati saa an yusallima arrajulu ala arrajuli la yusallimu alayhi illa lilma'rifa. Hadithi rawahu Imam Ahmad. Omubaka yagamba mu hadithi eyekulembedde okusomebwa ti inna min ashrati saa, ekimu ku biraga okusembera kwa kiyama, obubonero okubulaga nti kiyama esembedde, an yusallima arrajulu, ye musajja okubanga atolera munne salaamu nga la yusallimu alayhi illa lilma'rifa, nga tamutoledde salaamu nti Abasiraamu bwe bumuluma, tamuleetedde salaamu oba nsonga ki, wabula lwakuba nti amumanyi. Ojja kwesanga nga mu hadithi eyo kyetuyigamu nti olwaleero abantu bangi bw'aba yagadde okutolera muganda we salaamu, amutolera lwakuba nti mumanyi, gundi nasoma naye, ono muganda wange. Oli gwasanze ne wabanga ali mu mbeera ya busiraamu etya, mwana tojja kwesanga nga basinga obungi tetukikola, tetutolegana salaamu. Wa hadha amrun mukhalifun li sunnati lhabibi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ate ng'ensonga eyo y'okuba nti tusosola munno gw'omanyi gw'otolera salaamu gw'otamanyi n'omuleka, kyawukanira ddala n'enjigiriza ya mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa qad hatha an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama ifsha'i salam. Ate ng'ojja kukyesanga ng'omubaka yatulagira n'atukubiriza nnyo okubeera nti tusaasaanya salaamu wakati waffe. Fa ifsha'i salam, ojja kwesanga nga mu kutoleragana salaamu, ifsha'i salam, okutolegana salaamu, sababun lirrahma wa hubb, nsonga oba yemu ku mbeera ereeta okwagaligana n'okubeera nti tusaasirigana. N'olwekyo baganda bange, fe abasapoti Islam in Uganda, tubakubiriza okubeera nga buli kaseera tuba tutolegana salaamu, gw'omanyi ne gw'otamanyi, kasabeera nga muganda wo musiraamu. Mbaagaliza okubeera obulungi n'okusigala nga twagalagana nga tutolegana salaamu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.